mbadde nga siriiwo nga ndi mu Southern Sudan mpulira njiri naye nakomye nga bagenze naye kirala nze nalabye nti okugenda Kyankwanzi sigenda kutuyamba kubanga omukulembeze waffe amafuta ga Mukama gamuvuddeko Kyankwanzi olaba nti amafuta gamuvuddeko kati meeting ya Kyankwanzi tegenda kuyamba as long as omukulu waffe tagenze owa Mukama niyenenya Mukama namusonyiwa president waffe ng'olaba kati alina pride tawulira kyona president waffe alinga nga solo eri Kyankwanzi kyamuvaamu olaba nti solo yafunanga yagala to pay someone David anga ng'olaba ebintu ng'ebyo gy'abadde afuna ekiseera kino manyika omwoyo gwa Mukama kuvaamu ofuna evil spirit fetugenda kugenda mu maaso tufune omuntu waffe gye bagenda kuyita independent candidate yabeere nga candidate wa NRM w'abalonzi milioni 10 ate oli mulala abeere nga ye w'abalonzi mutwalo Namboole. Father in heaven, we just want to thank you for this situation. We want to thank you for our president, our father, the political leader right now who has done many things for Uganda and whom we have used mightily to reach this level. Right now, we just want to come and ask you to forgive us, forgive him, and forgive everyone in this situation. Right now, we have sensed spiritually, and your word says in 1 Corinthians chapter 2, verse 13, which says that these spiritual things that you have given to us